Waziranga mkasera kano nga tusinzira mu kibuga New York City. Lwagala okutuusa ko mugo gwa sinema. Bagiise Bobi Wine the People's President. Katandika butandisi. Gwabadde akyali ebweru kapapire. Buri mulembe yoguchuka nezimba na yechuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mukuzimba kwa bulichika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plan za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kosena okusimenzize za bulichika Sangiwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya, nye noti noti. Oba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.